abegwanyiza okufuna kadi ya NUP ku kifo Kya Kawempe North enkoko bagikutte mu mwa ku kitebe kya NUP Makerere Kavulo okweta mu debate eyokunoonya akaani anaweebwa kadi bano nga tebannaba kubaganya birowoozo buli omu asoose kuwera nga bazze okunona obuwanguzi. Abawagizi bange bonna basuubira birungi byereere. Abamu ku bo kubadde mbaze esinsire kulema amadilusa Luwemba bazze ne bookisi ez'okuterekamu ssente nga ziwandiikiddwako saako n'abazenyi b'amakeete ne gazzi okulaga nti basobola okuyamba bannakawempe. Motoka esente za parliament milioni 2 ngenda ziwa balonzi bange mu Kawempe North County constituency. Abasayisa eby'ebuuzi bakulemedde bannamateeka nga bayambibwa akakulira akitebe kulonda Masi Walukamba bano beesoze oluuka ne batandika okubabuuza ebibuuzo nga buli omu obwedda bamu eddakiika 2 okwennyonnyolako kwe bagenda okulya bannakawempe. Bano basose kubabuuza mu Luzungu abamu obwedda battamatama. I will further my activities of fighting for justice and human rights. I will inspire the youth. I'm aware that the youth in Kawempe North constituency are the majority, but many of them are not only unemployed but unemployable. I will advocate for integrity. I will advocate for inclusivity. I will advocate for human rights. I'm going to try to make sure that everybody in Kawempe North, you are connected to the national grid. See, I am going in parliament not to speak good English. I am going in parliament to act. What the people of Kawempe North need is service delivery. So as I go to parliament, I go there as a member of the National Unity Platform, who is going to agitate for a fair taxation. We are the Kawempe North, as Kawempe North, we have a few UPE schools, government schools, and the teachers, they don't pay at all. Baziza ku Luganda nga buli omu asuubiza bannakawempe sineggulo singa babeera baweereddwa kaadi. Mukimanyi bulungi nti ekitundu kyaffe kiri mu nzigotta. Ekitundu ekiri mu nzigotta akawuka kamukenenya kalidde abantu baffe ewaka ne mu kibira. Naye ate nga nze mbagambye omubaka wammwe ebintu bisatu. Tutwala nnyo obudde, abantu bavaayo nga bakooye, abantu bakola nnyo. Kasirinda kano ka 6 kg buli muntu mu Kawempe ajja kafuna. Obedda bano kuli ebibuuzo nga kuli ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abakulembeze abalala babeegisa amaaso. Moses Nsereke yeeyise Manerenda yasinze okuza bannakibiina enseko olw'engeri obwedda yasinkamu ensonga ze nga ziva ku mulamwa. Abantu bangi beewola ne babakwata ne babayisa bubi ne babakuba ne babajjako ebyabwe. Eyiyo gy'oyogeddeko kirungi nnyo wagiteekawo ekola etya okuyamba omuntu wa bulijjo. Neyanza mukama wange musoke mutegereesereko Moses yani akalulu ka 220 we kagwa bwe kati neŋŋamba nsereko ng'omusajja omugezi nkoze ntya okuyamba abantu bange. Neŋŋenda mu kyalo n'entunda ku ttaka natunda ekazi 10 ez'ettaka n'entandika kampani eno gye bayita Nsereko Moses Manirending Company n'entandika okuyamba abantu. Nze sigenda kuyamba bakawempe North bokka ne bw'ojja ng'ovudde much in the east ovudde much in the west. Nsereko Moses wendi ngenda bayamba bannange zijja kulwana etuwa bulijjo. Ate Kyagulanyi asiimye abantu bonna aboleseza obuvumu ne basaba kaadi n'asiima akakiiko eby'okulonda mu NUP olw'enteekateeka. Akakiiko kaffe tukalinamu obwesimbu era tukakasa nti candidate gwe mugenda otuleetera yo yennyini anaaba asaanidde. Muli independent, tubeesiga mukole omulimu ku lwa NUP, ku lwa Kawempe ne ku lwa Uganda. Ategeeza nti omutendera ogusembayo gwe gugenda okubuza bannakawempe okuzuula amaanyi g'abeesimbyewo ku ground. Nze mu ndaba yange mwena musaanidde okubeera ba MP, naye nkakasa ayina enkizo yagenda opasumukamu. Olunaku olwajjo bazze ne bababuuza ebibuuzo bano ba candidates bonna bonna era ne bawadinga marks out of 40. Ekitegeeza kyekyo nti marks 5 kati tuzirina already. Naye marks 5 zivaawa zigenda kubeera ku ground. Yatugamba amaanyi gali mu bantu.
kati bona abadde ba debating abadde kugura babadde live ku TV ne ku radios ng'ensi zibawulira kati mune bwo badde oyogera ona naagira nga toyina points zoyina kuwa kati bw'osuubira omukulu aba agenda kukolera ki. Nsanyuse nnyo okulaba nti National Unity Platform kigenda kufuuka ekibiina ekyokulabirako ebibiina eri ebirala ng'emba mugaba kaadi zisana kubeera transparent. David Tabale yakusakidde eggulu ku Bukedde TV.